kalisa yaryoroki abantu batusekerera abatubuuza nti Katonda atuyambeki wenjogera ekirimu ekyo kyafuuka lugero. Yesu ye ansa mu bibuuzo byonna, Yesu ye ansa bannange, Yesu ye ansa ebyabakooye, Yesu ye ansa bannange, Yesu ye ansa ebyabalwadde, Yesu ye ansa bannange, Yesu ye ansa ebyabasiiba, Yesu ye ansa bannange. Goweeraliikirira abaana ba Katonda, ekyokuddamu kiri nti Yesu ye ansa mu bibuuzo by'olina. Obulamu bw'ensi bulimu ebibuuzo obituula n'okoowa, otula ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Nga tutudde ebibuuzo ne tubikoowa ne twagala n'okudduka, otula ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Dadi yambuka boda mpaka Jinja nga tunoonya basale, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Twatula ekibuuzo eky'okutugoba fiizi ffe nga tetuva mu makubo, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Okugenda mu ssomero nga tetulina requirements, ebyo byantama, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Bagaba fiizi ne mukono nga tetulina ssente, naffe twaluma, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Waliwo ne yatusekerera ne tusula luli, so nga twali mu kibuuzo, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Waliwo ne yatujerega abaana be tuzadde tetujja kubalabirira, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Waliwo ne yatulangira ffe bavuga ku kyalo nga tamanyi titukola kibuuzo, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Obugabana batujerega ne twambala buliri ate ffe tukola bibuuzo, kyali kibuuzo Yesu n'afuuka ansa. Munnange tudduka mu kibuuzo kuba bwodduka ojja kufuuka feeriya, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Tosobola kubeera promoted twanala wansi nga tokoze kibuuzo, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Ekibuuzo kya yunivasite otakikola, oba ofuna biteeke, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Ekibuuzo ky'obufumbo mu bikulo birina subjects nnyingi, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Ebibuuzo by'obuweereza nabyo si Mukama y'ayamba, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Oli bw'akusekereranga olina w'oyita, mugambe kola kibuuzo, tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Ebibuuzo by'ensi tebikoma, naye manya nti Yesu ye ansa. Tuna ekibuuzo manya nti Yesu ye ansa. Hallelujah. Yesu ye ansa mu bibuuzo byonna.